Okay. Abantu abenjawulo abavuddeyo ku nsonga za Bobi Wine okuvumirira n'okudemandinga Bobi Wine aveyo then n'okuvumirira ebikolwa polisi byakoze ebyokubanga baaliddewo omusajja waabwe mu mbeera eyo. List yeno ekulembeddwa bano wammanga Besigye, Dr. Kiza Besigye y'omu ku abo abavuddeyo okuvumirira ennyo ekikolwa kya polisi. Era abo batunaalalika bannayuganda mwenna n'abagamba nti bannayuganda we should be prepared for police violence and brutality. Nti mwina okwetegekera obujagalalo okuyisibwa obubi okutulugunyizibwa okubwa polisi kwene batuusaako. Besigye Kiza y'omu bwe twogera ku Besigye Kiza the last 20 years Dr. Kiza Besigye yabadde biggest government opponent wano mu ggwanga era ng'avuganyiza emirundi ena egy'omuliringana ng'ateekawo okuvuganya okw'amaanyi 2011, 2016 okujjako 2021 lwaki omudemu ate Bobi Wine amusikidde. Kati ono baavaayo okwogera he speaks with authority, he speaks with experience. Y'omu yamenya record y'omu ku basajja abakyasinze okukwatibwa emirundi emingi, emirundi 12 arrests, y'omu ku basajja abasinga okuba n'emisango emingi mu ggwanga egitaggwanga. Bagugudde ku buli kika ky'omusango gw'omanyi naye teri musango gwali gumusinzeeko mu kkooti, tewali musango gwali gwali bamuvunaanyeeko, ne tugamba nti Besigye gwamusinze. So avuddeyo bw'ayogera ebigambo nga bino byannyonnyola ababikakasa okulaalika kuyitirivu nnyo bw'aba akulaalise byannyonnyolako ababitegeera bulungi nnyo. Naalabye ku tweet eya Joe Biden ono nga ye pulezidenti wa America omulonde kati aliwo ono yasikidde Trump ono muna Democrats ba Democrats bakkiriza mu kyukakyuka ono ne yavuddeyo n'ateekako ka tweet ya waka free Bobi Wine kiraga nti omusajja bamumanyi paka yoneeyo. Barack Obama ono former president gundi gwaddira mbigere da Donald Trump naye yavuddeyo naye n'ateekako ka free Bobi Wine challenge. So amanga agenjawulo ensi ez'enjawulo ezikkiriza mu kyukakyuka ezitakkiriza mu nfuga ey'okweremeza ku buyinza n'okulemera ku ntebe bavuddeyo bangi okubanga bakonda emigeso kino. So mukulu Besigye okulalika agamba na Uganda buli kyonna kye mugenda okukola mubeere betegefu nti anything can happen to you at any time ng'agezaako kubanga annyonnyola n'okuvumirira ebyo bigenda mu maaso. Nze wasomanyi.